Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Rev.Erisa Mayanja ku Delta TV Omukisa gw'Omukonogwo. Ensi eno Katonda yatuwa essaawa 24. Essaawa ezo ze yatuwa mwe muli okukolera byonna. Tewali walala wonna we yayongezaako ku ssaawa. Tulina bye tutambula nabo, bye tuli nabo, nga bakoze bulungi era ne bayitamu ne bagenda ebintu byabwe balina essaawa 24 nga naye b'olina 24. Njagala kubuuza ng'ate bwe nkwegayirira, titandika okumanya ebiseera bye bw'obifuga. Manya ekiseera ky'okuwebakiramu, ekiseera ky'okukoleramu, ekiseera ky'okunyumirwamu, ky'okunyumya n'onyumya, n'ekiseera ekyokwongera okugenda mu maaso. Buli lunaku olina omukisa gw'Omukonogwo. Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.